Tebasiima. Tebasiima. Abantu mwandirabidde kunze. Bannayuganda tebasiima. Kubanga ebintu bye nnali nkola generosity ng'ekwata ku buli muntu yenna. Katekwata kunze, tekwata ku famire yange oba ku mukazi wange. Nentuuka n'okuleka famire yange ng'abasajja batuuse okwagala okunzitira e Uganda. Nesooka ngamba kansoke neogomeko nzire mu byange ng'omuntu. Gw'okiyita kyangu omuntu okubanga oli awo weebasabibyo oliwe kato toyina woyinza kukola buli wamoti awo oyina kubanga weerisa bwerisa ng'omuntu. Oyina okulabirira abaana bo, oyina okulabirira famire naye nga oli wantu somewhere. Muli ku bantu, muli ku bantu, mubalemeddemu, mwe baani abalemera ku bantu. Storage. Omuntu ne mutuuka okulemera ku bantu, mulemera ku bantu, buli lunaku mubeera ku bantu, mubeera ku bantu. What's wrong with you Ugandans? Ani agenda okubajja mweyo embeera gye mulimu? Abaana bangi nnyo abali stack wano. Nze nali waliwo abavubuka be nayogerako kukona baawo ne bagamba abantu bano waki tetukwata tickets ne badde waka ne bagamba olowooza Brian abantu bano banaakusiima ne bagasagala kunsiima naye ndaba abaana battu babonaabona natambula ekiro